Omulambo gwa Sam Ogwanga gusangiddwa mu ntebe nga guvaamu omusaayi. Ono yabadde akuuma woteeri n'ekiro era ng'ekiseera abatemu bamulumbidde tekinnaba kumanyika. Omu ku bakozi abadde akedde mu sitoowa okugya ebikozesebwa yagudde ku mulambo gw'omusajja ono. Zibadde ssaawa nga 2:00 mwalaze mu sitoowa okukebera toilet paper. Ogenda okutunula ng'alaba omuserikale alaba omusaayi. Emmundu y'Ogwanga ey'ekika kya SMG abatemu bakuulise nayo era nga poliisi eteebereza nti abaamuse baadde bamumanyi bulungi. Bano olwamaze okumutta kiteeberezebwa nti ne balinnya ekikomera ne bayota. Tusuubira nti bazze ku ssaawa nga mukaago gw'ekiro ne bamufumita akambe era ne basobola okugenda ne emmundu kika kya SMG. Poliisi etutegeezezza nga bweri mu kuyigga abazigu bano. Ate okuvaako emityana mu ggombolola y'e Maanyi, abazadde abadde bakutte emigoba nti batabukidde omukulu w'essomero ne bamulagira alyamuke bunnambiro. Bino bibadde ku ssomero lya gavumenti eryaggulwe umeeya. Essomero mutindo kati terikyaliwo era olwaleero tusaba bakama be headmaster ye ffe abazadde tumugobye batuwe headmaster omulala. Agobeddwa ku ssomero Yasini Kiggundu bamulanga kudibaga mutindo gwa ssomero lino okuvaala eryamukwasibwa. Bagasse nti mu mwaka ogwedde abaana abaasinga okukola obulungi baali babiri bokka kyokka nga bayise mu ddaala lya kuna olwabala bonna ne bakwebera. Babiri bokka n'olwekyo omutindo abaana baali bangi ku ssomero bonna baweddeko ate ng'omusajja wa gavumenti ate atujerega. Nze omu ku batuula ku kakiiko k'essomero naye omusajja oli atujerega okufa obufi tamanyi buvunaanyizibwa bwe tulina ku ssomero. Balangidde headmaster okubeera webalirira ku ssomero ne bakimuteekako nti ebiseera ebisinga obungi aba yeekolera bibye. Tebaagala kuyiringiriza emityana abawa headmaster omulala. Ye Kiggundu tasobodde okufunika kubaako kyatangaaza ku bimwogerwako olw'abazadde abadde batabuse.